ate mwatunga ovudde ku mawulire ge twakuletedde olunaku olw'eggulo agabadde galaganga ennyonyi eyagudde era n'erumya abantu bangi wali ku kisaawe Entebbe ate nga mwatu oluvannyuma byazuuse ng'ate bano babadde beegezaamu okugezaako okukola training eya emergencies just in case obuzibu ng'obwo bwe buba butuusewo baba bayina kukola batya yabadde training oba babadde bagezaako okwegezaamu balabe engeri gye ba practicingamu okukola ekintu ng'ekyo ekya rescue naye ate essaawa zino amawulire mwatu agaakagwawo era genkuleetedde ennyonyi mwatu egudde mu Lake Victoria era nga kigambibwa okuba nti ennyonyi eno ebadde erandinga wali ebukoba mu airport ebukoba gite Bukoba Airport wali mu ggwanga erya Tanzania era mu mbeera eyo ennyonyi eno n'eremererwa omugoba waayo kwe kwesogga ennyanja luva okwaya Lake Victoria era nga kigambibwa okuba nti aba rescue operations badduse misinde ogezaako okubaako engeri gye bataasa abantu naye nga ennyonyi yo yeesozze dda oguyanja gu Lake Victoria tulinze tulabe ki ekigenda okuva side eyo naye ng'ate mwatu tebana reportinga cases zonna olw'ensonga nti kyakagwawo katikati era nga aba authorities oba bekikwatako bagezezzaako kubanga badduka emisinde bagezeeko kubanga bataasa abantu kale ku PROJOURN media fetu batukuwa buli live updates ezigenda maaso mu ggwanga lyonna likinga commentinga era subscribinga.